Siku PROJOURN Media TV tubebaza yonaje msinzira okubanga mwekumide kumukutu guno. Mr. PROJOURN mba nyingi deo okubanga mkuwa amawulire. Yes, yonaje msinzira fetu gamba bugambi. Uwe bali kusubscribinga elane kugama anti yonaje oli tuyambe buyambi gwe atanaba subscribinga o subscribinga tusobolo kubanga tuweza abantu emitu alena tukusaba busabi. Yes, onakolo alero nga PROJOURN we mjimanyi wetu kuataku story tubatu ino jigusa elane nga nolina kolwa lero tweyongedde okubanga tuzula ebipya ku story je twaba wa eya munamawulile munamawulile ono nga amanyiddwa nga Canary Mugume owa NBS TV omukulu ono nga yomu kubasajja abajengayo amazima ku bintu ebyenjawulo ebadde bigenda maaso era nga yomu kubajjayo n'amazima ku katambi akali kalaganti Bobby Wine bodyguard we yagezaako omuku babomu naye nga bambi omukulu Canary ono yasobola okubanga ajjayo amazima amatuufu era ne gafuluma nga bambi omukulu ono Ariho bodyguard wa Bobby Wine nga siye yakasuka ki yasiye yakasuka bomu eyo na ye omukulu ono Canary Mugume waliwo story je nakuterako emabegawo nga omukyalo omu yavuddeyo n'agamba nti Canary Mugume mu 2018 yamurepinga oluvannyuma lw'okuba nti yaline mikwano je nga gino mikwano gye jali jabasiyazi oba ba homosexuals ne bateeka ebiragalalagala mu byokunywa byono omuwala ono nanywa ebintu byatategeera nasobola okubanga yavaako oba yazirika era Canary Mugume nasobola okubanga yamurepinga ulira. So, omukulu Canary Mugume yavuddeyo nabanga ayina ensonga ez'enjawulo zaayogerako ku statement eno omuwala gye yakola. Kubanga omwala yavayo na tugamba nti Canary yali aloza nti yaga nti omwala ono yagamba mama we nti Canary musia zoba homosexual ate nti yamugamba ebintu Canary byakolanga family etekolachi tebimanyi omwala ovuti yavayo ne yegana gamaze mama we ebintu ebisinga sinze yali abimugamba lwakuba nti mama we yali ayagala nnyo ono omwala. Na ye, omukulu Canary Mugume, yalabye nga pressure emususeko, omanyi waliwo ekikusukako ng'olina okwevirayo. Canary yavuddeyo n'agamba nti, ebifaananyi ebyo ebisaturatinga ku social media, babikozesa ku blackmailinga. Bagezaako kwonoona linnya lyange. Segera. N'agamba nti, omuntu owaddala mu bifaananyi ebyo, bamuyita Eliya Abdul. N'agamba nti era omukyalo oyo Eliya Abdul nayogeddeko naye ku ssimu olunaku olw'eggulo. N'agamba nti oyo omuntu oyo asaturatinga ebifaananyi ebyo bamuyita Cherry Gisha era nga ono yeerimbika mu kifaananyi ky'atali. N'agamba nti oyo mulenzi atwitinga ng'akozesa ebifaananyi ebyo wansibako ebintu bye simanyi. N'agamba nti naye nze neebuuza ekibuuzo kimu gw'ovaayo otya n'otandika oblackmailinga Canary Mugume Canary Mugume amanyiddwa nga omu ku ba investigative journalist abasajja bakyasinze okunoonyereza wano mu ggwanga. Canary n'agamba otandika otya ne weerabira nti nze nkyasinze okunoonyereza wano mu ggwanga nti essaawa yonna mansobola okutegeera gwani. N'agamba buli kyemulabye ku ebyo ebintu mugezeeko kubanga temukifaako mutegeere kintu kimu nti yenna abikola kwonoona linnya lyange naye nga tekuli kituufu yadde n'ekimu n'abo abawala baateekayo bambi tebalina kye bamanyi era balina bye bamusibako bagala kwonoona linnya lye naye nga n'abawala omukulu ono bazza postinga abagamba nti yabarepinga simanyi homosexual tebalina kye bamanyi era Canary yayogeddeko n'omuwala omu olunaku olw'eggulo omuwala we n'agamba nti ensonga ng'ezo ye talina kyakola ki kyamanyi lwakuba nti ku Twitter abantu ab'enjawulo bamanyi okwesa ebifaananyi bya bannaabwe ne bateekawo embeera ng'oyinza okugamba yooyo naye ng'ate waliwo muntu mulala yali emabega weeyo akawunti. So, Canary n'agamba nti bagaako n'onoona linnya lyange naye ebyo temubifaako abo abantu twabamanyiira era oyo temuddamu muwa amatu temuddamu muwa attention. Kale, ffe ku PROJOURN Media TV tugusa buli story gy'ebeevudde ne tugituusa paka weyino koma. Kale, mwebale kubanga mwekumidde ku mukutu likinga, commenting, subscribing.